It's not just that you are created and you enjoy life and go away. Tekiri nti gwe watonderwa kunyumirwa bulamu oluvannyuma ofa ogende. Right from the times of Adam, Okuviira ddala mu biro by'aba Adamu, they were given an assignment. baaweebwa omulimu. Abraham was assigned. Ibulayimu yaweebwa omulimu. Moses was given an assignment. Ne Musa naye bw'atyo yaweebwa eby'okukola. David was assigned. Dawudi naye yaweebwa omulimu. And even Solomon was assigned. Ne Sulemaani bw'atyo. Even Jesus himself was given an assignment. Ne Yesu mwene yaweebwa omulimu ogw'okukola. And I believe all of us are not expected just to be born. Ffenna tetuliiwo okuzaalibwa buzaalibwa. And we eat. Ne tulya ne tukula. And sleep. Era twebake. There is something you are supposed to do. Waliwo ky'oteekeddwa okukola. And this can only be possible. Kino kisobola kubaawo singa you empty yourself before God. Weefukumula mu maaso ga Katonda. By giving your life to Jesus. Ng'obulamu bwo bwonna obuweeredde ddala Yesu. Because Matthew 6:33 says, kubanga Matayo 6:33 agamba, seek ye first the kingdom of God. Musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda. And then every other thing will be added unto you. N'obutuukirivu n'ebirala byonna binaabongerwako. Which means, ekitegeeza nti, anything else we do, ekintu kyonna ekirala ffe kye tukola, is just an addition. Nyongeza bwongeza. The primary duty, omulimu omukulu, is that we seek God and his kingdom. Ffe kwe kunoonya Katonda n'obwakabaka bwe. So we empty ourselves of all filth. Kati ffe twefukumula buli kintu kyonna ekitulimu. And we tell God, ne tugamba Katonda, I am ready for the assignment. Neetegese okukola omulimu gwe wantumira. And he has prepared for us people, era tutegekedde abantu, who will help us to identify our purpose. Abanaatuyamba okuzuula ebigendererwa byaffe. Even we ourselves can be able to identify our purpose. Naffe kennyini tusobola okuzuula Katonda kye yatuyitira okukola. And then live according to that purpose. Era tutambule nga tukola ekiruubirirwa ekyo. So that like in Colossians 3:23-24 says, ng'Abakolosaayi 3:23-24 bw'agamba. Let me read there. Ansomewaawo. It says, and whatever you do, do it heartily as to the Lord. Do it heartily as to the Lord. Mubikole ng'ababikolera Katonda. And not to men. Naye so si bantu. Knowing that from the Lord, ng'okumanya okuva eri Katonda, you receive the reward of the inheritance. Munaafuna empeera ey'obusika. For you serve the Lord Christ. Kubanga muweereza Yesu Kristo. So we emptied ourselves of all the things that we had in the world. Tweggyako ebintu byonna byonna bye twalina eby'omu nsi. And we throw them at his feet. Ne tubiteeka ku bigere bye. Then we wait for him to fill us. Ne tumulindirira atujjuze. And he sent us the Holy Spirit, n'atuweereza Omwoyo Mutukuvu, which helps us to begin the process.
atuyamba okutandika emitendera n'olugendo. That's why if someone accepts Jesus Christ as their savior, Yensonga lwaki omuntu bw'akkiriza Yesu okuba omulokozi w'obulamu bwe era mukama we, and he doesn't fellowship, n'atakuŋŋaana na baaluganda, and he never reads the word of God, nga tasoma Bayibuli ye ekigambo kya Katonda, and he never prays, era nga tasaba, the devil will come back Setaani ajja kukomawo and check on the house, akebere ku nnyumba, and he will find it clean but empty. ajja gisanga nga yo nnyonjo naye nga nkalu, And he will bring others and they occupy. aleeteyo banne ba Setaani abalala babeere mu nju eyo. That's why you see such a person can never stand as a Christian. Yensonga lwaki omuntu alinga bw'atyo tayinza kuyimirira nga omulokole. He will continue to say I'm born again, whereas he's still living in the old habits. Asigala ayatula nti mulokole kyokka ate ng'emize gy'akola gye yakolanga edda. Which means that that first emptying doesn't just stop there. Ekitegeeza nti okweggyako byonna okwefukumula okusooka tekukoma awo. You have to fellowship. Olina okuŋŋaananga n'abooluganda. You have to listen to the pastors and the other leaders who preach the word. Olina okuwuliriza abasumba n'abaweereza abalala ababuulira ekigambo kya Katonda. I will first divert and help you to identify Kansooke nveeko awo nkuyamba okutegeera how you can identify that you are serving the purpose of God. W'osobola okwezuulira nga ddala oli mu kigendererwa ekya Katonda. I've listed a few things, but there are many more others. Bitono nnyo bye mpandiise naye ate eriyo ebirala bingi nnyo. One of the things is that whatever you are doing must honor and glorify God. Ekimu ku bintu kiri nti mu byonna by'okola biteekeddwa okugulumiza Katonda. And it is done in the name of Jesus. Era nga bikolebwa mu linnya lya Yesu. For a reference, you read John 14:13 for yourself. Ojja kusoma Yokaana 14:13. And another thing is, as you do it, can you thank God for it? Ekirala kiri nti nga bw'okola ekintu ekyo osobola okukyebaliza Katonda. Is it something Christ Jesus would have done? Ekintu ky'okola kyekyo Kristo kye yandikoze. Does it edify Christ? Ekintu ekyo ky'okola kizimba Kristo. And can it cause a Christian to grow in faith? Kiyinza okuyamba omulokole okulamu kukkiriza. And not compromise the gospel? Aleme kwekkiriranya na njiri. Does it strengthen your desire for spiritual things? Kikuzzaamu amaanyi okweyongera okuyaayaanira ebintu by'omwoyo. Does it contain God's words? Birimu ekitiibwa kya Katonda. Can it impact on your faith? Bisobola okubaako kye byongera ku kukkiriza kwo. Is it helping your prayer life? Bikuyamba mu bulamu bwo obw'okusaba. If it is not doing that, bwe biba nga tebikola kintu n'ekimu ku ebyo bye njogedde. And many other things which I have not mentioned. N'ebirala bingi bye soogeddeeko. Then you just know if kati olina kumanya that whatever you are doing nti byonna ebyo gwe by'okola is not a purpose that God
created for you. Tebiri mu kigendererwa Katonda kye yakutondera. I'll give you an example. Kankuwa ekyokulabirako. You can be born again and you are working in a bar. Weewaawo osobola okuba omulokole naye ng'okolera mu bbaala. Or you are selling your body. Oba nga gwe otunda bitundu bya mubiri gwo. Or you are selling drugs. Oba otunda biragalalagala. Or you are at work and the money you are getting is because you are making forgeries. Oba oli ku mulimu naye nga ssente z'ofuna zonna za bufere. Can you stand and say, God, thank you for this work? Osobola okuyimirira ne weebaza Katonda olw'omulimu ogwo gw'okola? Can you genuinely say thank you for this money? Mu mazima osobola okugamba nti Yesu weebala olwa ssente zino? Because I don't want us to think that the purpose of God is for you to work in the church. Saagala gwe olowooze nti ekigendererwa kya Katonda eri obulamu bwo gwe kukolera mu kkanisa. The purpose of God is for you to be useful to other people. Ekigendererwa kya Katonda gwe kugasa abantu balala. And bring them closer and closer to him. Era obasembeze kumpi naye Katonda. If they are not born again, for them to be able to say, I think the God you serve, I should also come. Bw'oba banga si balokole batuuke ku sseerigamba olwa Katonda oyo gwe gw'oweereza nange ndowooza kandokoke. In every way, wherever we are, buli wonna we tuli, we shall be able to say, glory be to God for everything that I'm doing. Tujja kusobola okugamba weebale nnyo Mukama olw'ebintu byonna bye tukola. Let me read in Luke. Katusome mu Luka 8, essula ya 8, verse 14 and 15. olunyiriri olw'14 ne 15. And it reads, Amen. Era bw'ati bw'agamba. Now the ones that fell among the thorns are those who, when they had go out and are choked with cares. Yes, Mama Naswa, you said Luke chapter 8, verse 14 yes. and 15. Luka essula ya 8 olunyiriri lwa 14 ne 15. Agamba olw'14, n'ezo ezaagwa mu maggwa, abo be bawulira ekigambo, awo bwe bagenda ne baziyizibwa n'okweraliikirira n'obugagga n'essanyu ery'omu bulamu buno ne batatuukiriza kukuza mmere. Yes, the English version says, and bring no fruit to maturity. Ne batatuukiriza kukuza mmere. Verse 15 says, but the ones that fell on the good ground. 15 agamba n'ezo ez'omu ttaka eddungi. Are those who, having heard the word with a noble and good heart, abo be bawulira ekigambo mu mutima omulongoofu omulungi, keep it and bear fruit with patience. ne bakinyweza ne babala ebibala n'okugumiikiriza. Praise God. Amiina. So when we are serving the purpose of God, kati bwe tuba nga tukola ekigendererwa ekyatutondeza, people look at the fruits we bear. Abantu batunuulira nnyo ebibala ffe bye tubala. And those are fruits of the Holy Spirit. Ebyo bye bibala eby'Omwoyo Omutukuvu. God works through us. Katonda akola okuyita mu ffe. And we bear fruit. Ne tulyoka tubala ebibala. And I'm giving you homework for the part of those fruits. You read Galatians chapter 5. Nkuwa homework okumanya ebibala ebyo ogenda kubisoma mu Bagalatiya essula ey'okutaano.
verse 22 and 23. Olunyiriri olw'abiri mu bbiri n'abiri mu ssatu. If whatever you are doing Bwe bibanga byonna bwe byokola weakens your influence for Christ, nga binafuya enkolagana yo n'okwagala kwo eri Kristo, then it's not your purpose for living. awo nno ekyo tekiri mu kigendererwa kyo eky'okuba omulamu. If believers look to you Abakkiriza bwe baba nga bakutunuulira as an example of Christ-like behavior, ng'ekyokulabirako ekirungi eky'empisa eza Kristo, then you know you are in the right purpose. awo manya nti oli mu kigendererwa ekituufu. So you evaluate yourself in whatever you are doing Kati gwe weekebere mu byonna by'okola and seek God in whatever you are not sure of. era onoonye Katonda ku byonna by'otali mumativu. That was help to identify your purpose. Ekyo kibadde kya kutuyamba kuzuula kigendererwa kyo. I can highlight some work, Nsobola some purpose okutangaazaako ebigendererwa ebimu in Matthew 25. mu Matayo 25. Let's read there. Katusomeyo. Matthew 25, Matayo essula 25 verse 35 to 40. olunyiriri olwa 35 paka ku 40. These are the people who went to be with the Lord, Bano be bantu abaagenda okuba ne Mukama waffe Yesu, and that this was a welcome speech for them. era bwe bati bwe babaaniriza. For I was hungry and you gave me food. Kubanga nalina enjala ne mumpa ekyokulya. I was thirsty and you gave me to drink. Nalina ennyonta ne munnywesa. I was a stranger and you took me in. Nali mugenyi ne munsuza. I was naked and clothed me. Nali bwereere ne munnyambaza. I was sick, you visited me. Nali mulwadde ne munnambula. I was in prison and you came to me. Nali musibe mu kkomera ne mujja mundaba. Then the righteous, verse 37, then the righteous will answer him saying, 37 awo abatuukirivu balimuddamu nga bagamba nti, when did we see you hungry and feed you? Mukama waffe twakulaba ddi ng'olina enjala ne tukuliisa, Or thirst and give you to drink? oba ng'olina ennyonta ne tukunywesa? When did we see you a stranger and take you in? Olwa 38 era twakulaba ddi ng'oli mugenyi ne tukusuza, Naked and clothe you? oba ng'oli bwereere ne tukwambaza? Or in prison and came to you? Oba ng'oli mu kkomera ne tujja tukulaba? And the king will answer and say to them, Olwana ne kabaka aliddamu alibagamba nti, assuredly I say to you, mazima mbagamba nti, inasmuch as you did it to one of the least of these, nga bwe mwakola omu ku abo baganda bange abasinga obutono, you did it to me. mwakikola nze. Praise God. Amiina. No one can say that they have no purpose. Tewali n'omu ayinza kugamba nti ye talina nsonga ya mutondeza. Because some of those things I've mentioned, ebimu ku bintu ebyo bye njogeddeko, they just require you. Byetaaga ggwe. It doesn't mean those who have money. Tebatagambye nti abo abalina ssente. Or those who have vehicles. Oba bokka abavuga amamotoka.
or things difficult to reach that you go to Afghanistan. Nti oba wala nnyo okutuukayo nga agenda mu Afghanistani. All the sick around you, strangers are around you. Abalwadde bonna babeetoolodde, n'abagenyi bonna abagwira babeetoolodde. And prisoners are around you. Era n'abasibe amakomera gatuli kumpi. So you have a purpose. Olina ekigendererwa owooluganda. And he didn't say you go only to the Christians. Tagambye nti mugende eri abalokole bokka ab'omu kkanisa y'ewammwe. But any human being. Naye ekitonde kyonna nga muntu. Praise God. Amiina. I want us to look at the example we have of Christ Jesus. Njagala tutunuulire Yesu nga kyekyokulabirako gye tuli. So we are going to read Philippians chapter 2. Tugenda kusoma Abafilipi essuula ey'okubiri. How he emptied himself. Engeri ye gye yeefukumulamu. And he fulfilled the purpose of God through him. N'atuukiriza ekigendererwa kya Katonda. I will start from verse 5. Okuva ku lunyiriri olwokutaano. Bafilipi 2:5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Mwe mubeemu okulowooza okwo okwali mu Kristo Yesu. Who being in the form of God. Olw'omukaaga, ye newankubadde nga yali mu kifaananyi kya Katonda. Did not consider it robbery to be equal with God. Teyeerowooza kwenkanankana na Katonda. But made himself of no reputation. Olw'omusanvu naye yaggyako ekitiibwa. Taking the form of a bond servant. Bwe yatwala engeri ey'omuddu. And came in the likeness of men. N'azaalibwa ng'omuntu. Verse 8. And being found in appearance as a man. Olw'omunaana era bwe yalabikira mu mutindo ogw'obuntu. He humbled himself and became obedient to the point of death. Ne yeetowaza nga muwulize okutuusa okufa. Even the death of the cross. Era okufa okw'okumusalaba. Therefore God has highly exalted him. Olw'omwenda era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo. And given him the name which is above every other name. N'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna. Praise God. Amiina. We have good news. Tulina amawulire amalungi. You don't wait for people to exalt you. Tolina kulinda bantu kukugulumiza. Or you exalt yourself. Oba gwe weegulumize ggwe. God will exalt you. Katonda ye yajja okuyimusa. Because Jesus came in flesh. Kubanga Yesu yayambala omubiri gw'abantu. He humbled himself. Ne yeekkakkanya. He could have called fire every time he was attacked. Yandiise ng'omuliro buli bwe yalumbibwanga. Or he would have commanded and the ground opened and swallowed up whoever was attacking him. Oba yandiragidde ensi okweggula n'emira buli eyalinga mulumba. But God wants us to empty ourselves so that we are so humble. Ne Katonda ayagala tweggyemu byonna tusigale nga tuli bakkakkamu. That when he has filled you with the anointing. Bw'aba ng'akufuseeko amafuta. Or with riches. Oba n'obugagga. Or with fame. Oba n'ettutumu. You will not walk asking people whether they know you. Tojja kutambula ng'obuuza abantu baba kumanyi. Because we have people when they are, mostly these people of security. When they come to our, yes, continue. Tulina abantu okusingira ddala bano ab'ebyokwerinda bwe babaako abantu bonna we batuuse. Yes, when they come to our offices and they are not in uniform, and then you are trying to direct them and they ask you, do you know who I am? Bwe bajja mu ofiisi gaffe
baabwe nga tebambadde yunifoomu zaabwe ng'ogezaako okubalagirira we balina okuyambibwa akubuuza gwe omanyi gwe ontegedde. We don't know what we don't want to be exalted by God and be like that. Tetwagala Katonda atuyimuse ate tweyise bwe tutyo. Asking people, do you know the car I drive? Nga tubuuza abantu gwe omanyi ekika ky'emmotoka nze kyenvuga. Do you know that in my compound I have 20 cars? Gwe okimanyi nti nno ndeseeyo emmotoka 2 nga zipaakinze. We had an MP who said, do you know, he was addressing women and told them in the village that, do you know that just my belt can buy all your suits? Tulinayo MP omu eyali ayogera n'abakyala mu kyalo n'abagamba nti mumanyi omusipi guno gwe neesibye nga guyinza okugulira mwenna abakyala abazze wano gomesi. Praise God. Amina. Jesus gave us a good example. Yesu yatuwa ekyokulabirako ekirungi ddala. Someone who could resurrect a dead person. Omuntu eyasobola okuzuukiza omufu. A person who was in the grave for several days. Omuntu eyali mu ntaana okumala ennaku eziwerako. I think some of us, if we did it, everyone must know. Nsuubira senga omu ku ffe yakola ekyo twanditegeezezza ensi yonna. We shall put it on YouTube. Kiteeka ku YouTube, ku Facebook, WhatsApp, and if possible, make a poster. Ne bwe kibanga kisoboka twekubeko ebipande. Even the car driver would put the girl who resurrected the dead person. Ne ku mmotoka gy'oba ovuga ng'owetaddeko nti yenze yazuukiza omufu oli. You might even change the name and call yourself Resurrector. Oyinza n'okukyusa erinnya lyo ne weeyita omuzuukizi w'abafu. But that's not what we are called to do. Naye Katonda teyatuyita kukola ebyo. He will bless us. Kituufu ajja tuwa omukisa. He will anoint us. Ajja tuwa amafuta. Excellent wisdom we shall have. Amagezi ag'obusukkulumu ajja gatuwa. But have we emptied ourselves of self? Naye ffe twejjamu kwerabawo. Praise God. Amina. Christ was so kind to us. Kristo yali wa kisanyo gye tuli. He emptied himself of every word that would help us to live this life in the world. Yajjamu buli kintu kyonna ekisobola okutuyamba okuba abalamu ku nsi eno. He saw why Adam and Eve were overcome. Yalaba ensonga lwaki Adamu ne Eva bawangulwa. So he sent us a helper. N'atuweereza omuyambi. Whatever was not revealed by him when he was still on earth, the Holy Spirit reveals to us. Byonna by'ataatulaga ng'ali ku nsi, Omwoyo Omutukuvu atuyamba bitulaga. He even gave us the authority that he withdrew from the devil. Yatuwa n'obuyinza bwe yasuuza Sitaani. Praise God. Amina. We don't have a reason really to be proud of whatever we do. Tetulina nsonga yonna ya kumera malala nga twenyumiriza mu byonna bye tukola. Because he's the one who did it all. Kubanga byonna ye yabitukolera. Praise God. Whatever we have is from him. Era ne byonna bye tulina biva eri ye. That's why we should be able to say to the glory of God. Yensonga lwaki bulijjo tulina okwatula nti byonna bya kitiibwa kiddire Katonda. Even what we have, he owns. N'ebyo byennyini bye tulina nabyo bibye. He just gives us as he wants. Atuwa ye nga bw'aba asiimye. You wonder why we are jealous and envious of each other. Weewuunya lwaki tulina obujja ku bannaffe n'ennugu. When we are called to bless and not to repay evil for evil. Kyokka ate nga twayitibwa kuwa mukisa so si kusasula bubi ku bubi. Let us throw out evil and do good. Katuggyemu obubi bwonna tukolenga obulungi.
We should not engage ourselves in physical fights with one another. Tetusaanidde kulwanagana mu mubiri na bannaffe. That's why we really need to go deep in the word of God so that we know the battle doesn't belong to us. Yensonga lwaki tulina okugenda ebuziba mu kigambo kya Katonda tumanye nti olutalo si lwaffe wabula lwa Katonda. And to know that we don't fight physical things, we fight spiritual powers. Era tumanye nti tetulwanagana n'amaanyi ga mubiri ne tulwanagana n'amaanyi ag'omwoyo ebisiba eby'omwoyo. We should not use excuses not to do our assignment. Tetulina kuwa kyakwewolereza kyonna ekitulemesa okukola bye tulina okukola. Jesus Christ really walked. Kituufu Yesu Kristo yatambulanga. He even got tired. N'atuuka n'akoowa. He felt hungry. Kituufu yalumwa enjala. There's nothing special that we can feel that he didn't feel. Tewali kyanjawulo ky'oyinza kuwulira ye ky'ataayitamu. His parents lacked. Bazadde be tebalina byonna baabulwanga. But he didn't forget his purpose. Naye ye teyeerabira mulimu n'ekigendererwa. He never held back anything. Talina kintu kyonna kye yeesigaliza. He didn't discriminate tribe, poor or rich. Teyasosolanga bagagga ku baavu. Any tribe. That's why he could talk to the Samaritans. Teyasosolanga mu mawanga, y'ensonga lwaki yayogera n'Abasamaliya. No place was too low for him. Tewali kifo kyali kya wansi gy'ali. I wish we could be an example of that. Kale senga ffenna tuba ekyokulabirako bwe kityo. That even if God took me to State House, nti newankubadde Katonda agenda kuntwala mu State House, I would still worship in Kawempe Worship Center with no windows. Nsigala nga nsabira mu Kawempe Worship Center, ekkanisa etaliiko madinisa. You know, there is no professor without students. Tewaliwo kakensa atalina baayigiriza. If you read books and you have so many degrees, but you don't empty yourself of that knowledge, you are useless. Bw'osoma ebitabo ebingi nnyo n'ofuna ne diguli ennyingi, bw'oba amagezi ago togawaako balala oba togasa. So just know that we need to empty ourselves of whatever is put into us. Katumanye nti tulina okweggya mu byonna ebiri munda mu ffe. Pastor Colin was telling us to invite so many people to Zoom. Musumba Colin abadde atujjukiza n'atusaba tulwanirize abantu bangi batwegatteko ku Zoom. We should not be selfish with the spiritual matters. Ebikwata ku mwoyo bannange tuleme kubeera ba mululu kwemalira ffekka. Purpose to see that they are a group of people you are mentoring to be like you and present everything like you can do. Tobeera mukodo obaako abantu b'okuŋŋaanya obakuze bakole ggwe ng'ebyo by'okola n'okusingawo. So that when God has called you home, olwo nno Katonda singa aba akuyisa okuddayo ewuwe, you'll be able to say, I have emptied myself. Ojja kusobola okuwummula mirembe ogambe nti byonna bye mbadde nnyina mbigabidde abalala. Whatever was put into me, I have left so many people who can do the same thing. Byonna ebyali byateekebwamu nabyeggyamu era bangi abasobola okukola bye mbadde nkola. The good thing is our God is a living stream. Ekirungi kiri nti emibiri gyaffe ze nsibuko ez'amazzi amalamu. As much as you empty yourself, he fills you continuously. Gwe buli gy'okoma okweggyamu ebikuli munda, Katonda ayongera okujjuzaawo ebipya. That's why the ones who give most are the ones who become richer. Y'ensonga lwaki abeeyongera okugaba be basinga okuba abagagga. As they support others, God increases their income.
mu ngeri gye bawaniriramu abalala Katonda aboongera obugagga. If you are holder, that's what you will have. Beg your pardon? If you hoard, if you don't give out, Bw'okodowala n'otagaba bw'otyo bw'ojja okusigala n'ako k'olina. even if it's the word of God, it will dry up. Ne bwe kiba nga kigambo kya Katonda kijja kkala munda mu ggwe. You will be like someone who built themselves like a small tank. Ojja kuba ng'omuntu eyeezimbira katanka akatono. And you put there the water. N'okajjuza amazzi. And you can't give anyone because it's so small. Era nga toyinza gawa muntu yenna kubanga olaba katanka katono. It will never fill up. Tekalijjula nate. Become a running river. Fuuka omugga ogukulukuta. Like Christ himself. Nga Kristo mwene. Let me just end with this verse in John chapter 4. Kamalirize n'ekyawandiikibwa kino mu Yokaana essuula ey'okuna. And verse 10 to 14. Olunyiriri olw'ekkumi paka ku lw'ekkumi n'ennya. And it reads, agamba nti, Jesus answered and said to her, this is the Samaritan woman. Yesu n'addamu n'amugamba nti, wano tulaba omukazi Omusamaliya. If you knew the gift of God, singa obadde omanyi ekirabo kya Katonda, and who it is who says to you, give me a drink, n'oyo akugamba nti mpa nnywe bw'ali, you would have asked him and he would have given you living water. Gwe wandimusabye naye yandikuwadde amazzi amalamu. The woman said to him, omukazi n'amugamba nti, you have nothing to draw with and the well is deep. Sebo, tolina kyakunywesa n'oluzzi luwanvu. Where then do you get that living water? Kale oggyawo amazzi ago amalamu. Are you greater than our father Jacob? Olw'ekkumi n'ebbiri, gwe oli mukulu okukira jjajjaffe Yakobo, who gave us the well and drank it from it himself, as well as his sons and his livestock. Eyatuwa oluzzi luno, eyanywezangamu ye n'abaana be n'ensolo ze. And Jesus answered and said to her, Olw'ekkumi n'essatu, Yesu n'addamu n'amugamba nti, whoever drinks of this water buli will muntu thirst yenna again. anywa amazzi gano ennyonta erimuluma nate. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. Olw'ekkumi n'ennya, naye anywa amazzi ago nze ge ndimuwa ennyonta terimulumira ddala. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water. Emirembe gyonna, naye amazzi ge ndimuwa ganaafuukanga munda mu ye ensulo y'amazzi, springing up into everlasting life. Nga gakulukuta okutuuka ku bulamu obutaggwaawo. So let's empty ourselves of whatever we know. Katweggyemu ebyo byonna ffe bye tumanyi. And welcome the new feeling Katonda atujjuze bupya of the living water that will never dry up. N'amazzi amalamu agatalikalira. And who will take us into everlasting life. Era alitutuusa mu bulamu obw'olubeerera. May God bless you, saints.